goberera era mu kitundu kino njagala okutegeeza nti tusuubira okubeera ne chairperson wa Uganda Cargo Consolidators Kenneth Ayeba yatuuse dda abuvuzi bizibu byakutegeera kati ffe tulina kubibabuuza ne tubabuuza kati muyimiridde mutya programu eno ekyagiretesezza olunaku olwaleero gwe muliro ogwali ekkololo wesanga abantu ba bulijjo temwategeera nti abasuubuzi twawulira bulizi nti abasuubuzi bagenda kusinkana omukulembeze eggwanga nikye twategeera nti eriyo omuliro ogujja wakati mu kusisinkana abasuubuzi waaliwo omuliro ogw'ekika ekya waggulu ennyo omulundi ogusookedde ddala abasuubuzi baatunuulira omukulembeze eggwanga nga tebatemya buli muntu neyewuuza nti ddala ddala abasuubuzi bano obusungu buno ngaate busukkiridde nnyo kubanga kyetwali tusuubira nga si kyekyo kakati baavaayo ekkololo olwaliro kiki ekiri mu basuubuzi bakkakkana kye baali basuubira kyaggwaawo bakkakkana era baafuna kyekkololo kakati nga tugenda okusinkana omukulembeze eggwanga ate nga bagenda okusinkana omukulembeze eggwanga wiiki ejja nno zagenda kwerabwa bbalaza olwaliro olwokutaano tetuyinza butasisinkana basuubuzi bano okwongera okubabuuza enteekateeka gye balina nga bagenda osisinkana omukulembeze eggwanga era bamusisinkana n'obusungu bwe bumu oba waliwo ekyakyukamu awo wetuli webakuba nti otwegaseeko ku pulogulaamu yaffe ey'olunaku olwaleero njagala tusimbulire wano ssebo ayeebale njagala olamuse abatulaba tetulabe abatulaba mbalamusiza nga mbagamba nti mwasuze mutya era mbeebaza ku mirimu gyonna gye muteekaku emikono nga nsuubira bye tulimu byonna ffe tulina esuubi nti bijja kutereera tewali kitatereera yongera bweyanjule Kenneth Ayebare ndi chairperson wa Uganda Cargo Consolidators Association era nga ndi memba wa Kasita. Kasita tusookere eri emabega twawulaba Kasita ey'emirundi ngoba ng'ebiri oba bikisatu twabitegeera bano nebalangirira okwekalakasa leero abalala nebalangirira enkya ogenda okakana nga ffenna bonna abaali beekalakasa basinkanye omukulembeze eggwanga mulimu ebiwayi byanjawulo ekyamazima kiri nti olw'ebizibu by'abasuubuzi ebingi abasuubuzi baagaana ne beekolamu ebibiina eby'enjawulo wayingiddewo bubiina bungi nga bwonna ekigendererwa kye kimu okugonjoola nsonga za busuubuzi kati kibinja ki ekyasinkana omukulembeze ekkololo ekirungi ekiriwo nti ebibinja byonna byaliwo byasinkana omukulembeze naye nga sijja kugamba nti kino kyawangula ekirala nekitawangula ffenna twavaayo ng'emikono tugitadde ku mutwe ebibiina ebyenjawulo ebyagenda ekkololo ffenna twalina ekigendererwa kye kimu ekitunyiga kye kimu nga ogenda n'otunuulira muno n'ogamba ono ntatuusa ddoboozi nawe n'otandika ekikyo olusosanga nebabakuŋŋaanya nebabatwala ffenna nebagamba nti mugende musinkane kamara byonna muwulire kyakola ki era ebibiina byonna byafuna omukisa nebyogera oba kibiina kimu kyekyayogera leaders ab'ebibiina byonna bayogera era omukulembeze ekitabangawo yabawa obudde essaawa z'ebbiri ng'abawuliriza okusobola okukola ku nsonga zaabwe oba tezaakolebwako okuwulira balowooza ki ensonga zaavaayo nga tewalina emu ekolebwako yagamba ekintu kimu nti fines ziyimirire fine ekubibwa ezaaliku electronic physical receipting and invoicing system
Nesuwa ya masanya zikavu deko siso wade kuwa risiti nga wakubali si nga wakubwa milioni mukaga. Fine. Kakati, nora vila daranti mubutufu. Abiri mu, nga abiri mwenye asinka na technical team. Jetutali, technical team ndoza juu wabude noku tusinga. Nesu oro kumumatiza. Agenda kutuka nga ye ekirozo kyali na muntu obusubuzi bubi. Yagamba import tawagira import nozamulira burungi. Yagamba ati import sijiwagira ebintu ebiri manufactured wano bye muba mukora ki? Bye muba mukozesa. Na ye ngenda kuwa ekyokulabira ko. Kokakora weja mu kitundu. Ewa agent omu nti gwa atwala ekitundu kino kyona wa supplying soda ekitegeeza nti yeho olusera mwabala mugenda kubeera ba retailer mukwano watuuka mu kitundu supplier agaramu omu kakati kakati erugazaawo singanze jamu erugazi bawomu bawomu nyogene mukono ne bagamba nti supplier wono wono aliyo Nawana mwena mugende mbele baaliteira. Ebombo waliye wafiri omu. Omu. Katisimanyi omukule mbezo wa ya baranti bana Uganda tulibameka. Aba suura. Si ingatu sarofe ya netugama antikatugule kufaktore za wano. Netugama antikatusule soda wa Coca-Cola. Coca-Cola na atu kawali na agamba antikali mchikuwa njagara musa prayo. Aba ramuse gara mkore. Kakati structure ya trade yoka aba manufacturer bwe bati bakola bwe bati bwe bakola akandi mu chikubo eduka limu eh nkola gana na yebale holo factory ya sukari yatandika fani tudukira nga tugamba kakati ba tugamba tukole ki tusubule katubire ba tukatubire fanga ba akora ki na fena fena tugende tu factory yemi aninga man tuli tulina limited number ya ba suppliers nga tubatadde mu sectors nashitegeza nga mwe mugenda kubanga mudiringa ne wali ba suppliers bobo yaka subula tutawane no gende eligundi nga tokwatagana factory bwe bakola now chashitegeza nti you limiting the number of people to trade goli mukugamba nti mugende mudiringe ne factory ne factory is not open to deal with Yikoragana nomu. Atena yona capacity yayo. Katinga factory zengo iwana. Tulina factories biri. Ezoro kwata cotton. Abidi oba biri. Biri. One two. Biri. Ezoro kwata cotton. Ezimufura ki? Orugai. Indara zona zoraba. They are adding value. Nazo zire etengoi. Zemanyiko factory emwe leta jini. Yetu sawa no jini. Nezi kora kwa damage. Nigambe ya adinze value. Ha damage ni wano na abantu wa buli jiwa sulo zikora damage. Bali na kanta akali nga aka inja. Tu agenda ya basu huzo babuzi. Nga baba zo kuteka, baba zo kurwani sango iwa. Netugambe katukatura amuro rusi fefa batamanyi. Tu agenda ya tulambula factory zeze ya na mukeke ya waona. Netugenda. Waliyo factory leta jini. Yu neji kwa nachi. Inaka antaka linga kwa injane kwa raweti. E mazeo kuzi. Value added. What? He. Waliyo jetu watuka mune tuwa uzana ye. Engiri jetu subra mengu ye. Musobra kutisapra inga. Nyewa gama newe tuwe gata factories sato. Capacity ya consumption mengu ye wansede tujiri na. We can't supply. Siulira. Tetsura ku supply. Abayogira mazima. Bayogira mazima. So chovora ba tulina bongamba nto omuchiembe. Yali esoru gwe inakora siyote. Yesi manufacturer. Tali mu value addition. Ngoli akululako. Uli akululako. Kayinja. Era ku bantu mu China. Bakwanti mu China. Yeye zenga akusubiza binji. Agenda ku employing abantu. Agenda kora wati? Omwade exemptions zona.
Fuso mkulembeze alinda bantu ali muchi abali muchi waloke njagalo kupiki ngo basikafunye bulungi omusajja ali muchi yembe akwata jola yo yegundi jalesi roro naji ya murugoyi nayi ya musiut naji kula naji teka wali naji teka wali mbasa no musabo musoro musabo omulala na kunganya jine ziku enkole enkole nazi kululako nokanti uyu manufacturer atomujjako bukiri uliye na abera manufacturer ono na atabera manufacturer omulana ina akwata jola nazi teka mu factory factory nakole suti ze zimono zakola kugondi unokanti utasasura utasasura no money attack numugamba ali exempted 10 years utasasura musorogona nayo we jola yali ese jola a addinga more value than oli katino gamba nti imports fewano imports ekizibu kye okusaka testwote twagara nesinga orabatenda za government tewali tende ebera ko condition it must be procured from Uganda or in Uganda this item must be procured in Uganda njagalo gende mu newspapers orabe tenda za government nzonda geri ko condition it must be procured in Uganda Olo government ya furumia sente? Yes, ya furumia sente. So government is the biggest importer. Zenjaga roge ne mu offices za government kati. Ombuli le percentage yebi ntebi kule wa Uganda vili mu offices ezo. Kebe furniture. Furniture. 80% ya offices ezo zentambu demu. Furniture is important. Katisho gamba bensa ambia tebako la furniture. Lwachinga government otandikira wonga no supportinga owensambya akusupplying efanyike. Nende mu business status genda yo. Nzongulire percentage ki yebintu ebiri mu offices ezo. Nga yawano. So if you can be nga ministry boba tosobora kugaga government wa authorities boba tosobora kustopinga importation kusupportinga manufacturer aliroko lwaki go forcing omusubuza ali wansi ya supporting manufacturer aliroko because you don't trust their quality cost ya production eri waguru katoli chali no okukora okubanga asobora kuyita wali no compromising quality bogena factory zezengo iwano no gamba nti Empare eno ya buru. Era ajja kuwa buru eno. Mugambe ti nkomyewo njagara erikara erikwalite yenyini yenyini gye wampa. Buru ajja genda ng'akyuka. Tasobola kubeera consistent. Kubanga ekyetaagisa kimwetaagisa okubanga kosta agiteekamu nyingi. Naye nga gwe ebbeeyi gy'oyagala okugulira ku eriki? EGM. So the cost of production is high. Nenga what you're willing to purchase with is raw. Kati ya gendo okora, aliro compromising kwa litenu. Asigali nga na yari mkatali. Exactly, asigali mkatali. So, echo che chizibu, echo che chizibu, echiri osawa zina. So, musubu zine wawomu gamba, ntikuitandi kugulebi awano. Akubuza kwebiyota, ntikuitandi gamba ngulebi awano. Gwe ugura bimeka ulina bimeka mu office iyo segera kati nabade ndi yao ninda wanga emisoro bagenze nga bajonge omuntu ali no supporting ekintu ekitambuza omuntu wano kubera ntakora his transport kastozu kanobera waka obatokoze nibo batolina mulimo no tambura kitegeza uline suri kosa bodo kuva waka Bora abantu abatambula mu town abangi. Omuntu oyinza okumula ku street emirundi etaano nga tali nawo mulimu. Anoonya kigwawo kyengwako ekikola ki? Ekitambula. Waliwo akatambula. Naye wayavudde waka. Alina okutambula. Okulaga nti nkola. Nina okubanga nsobola kuva waka. Ningenda wa waliwo emirimu. Ningenda noonya emirimu. Kunoonyereza kukwanzi weya.
Ekitegeeza nti the cost of transport erina okubanga eri wansi. Buli muntu okusobola okutambula. Naye gwe oli mukwata omusolo gwongere ku mafuta wa tax akole ki? Naye ajja kwongera ki? Bei. Ajja kwongera bei ya transport. Ekitegeeza nti omuntu wa wansi tumutunulidde. Buli kimu kyonna wano kitambulira ku mafuta. Singa tukeera tugamba nti twongeza ebbeeyi y'amafuta. Ebbeeyi ya buli kimu wano egenda kukola ki? Egenda kweyongera. Kabe manufacturer aleeta raw materials. Nga raw materials zaleeta zitambuliza ku mafuta. Tukyali ffe ensi yaffe Uganda. Fa abakyatambuliza amafuta ku mafuta. Tuli ku road transport. We tutambuliza amafuta. Mafuta ku mafuta. Mafuta wagulu wa mafuta. So ogenda kwesanga nti ensi nyingi zategeera nti bw'oba otambuliza ku second most expensive transport means road transport nga gy'otambuliza kwa mafuta. Amafuta definitely gajja kuba expensive. Aye balengo maliriza oyina ensonga gy'okoonyeeko. Ogaye nti government ye biggest importer. Yes. Tesobola kukyegaana. Tesobola. Zina nze nkubuuza ekintu. Nti olaba tenders buli lw'okuna wafuluma tenders mu New Vision olulala wafuluma tenders mu monitor nga za government. Wali olabyeko tender ng'egamba nti must be purchased in Uganda. Nti condition okugula bintu bino okubisupply nga government bigule mu Uganda. Tekiriwo. Otambudde mu offices za government. Percentage ki gy'osanga nti ebintu bino bikolebwa wano? Tuyanzege mwebakuba nti mutambula naffe era tukyagenda masprofo mukeeze Kenneth Ayebale musuubuzi ye chairperson wa Uganda Cargo Consolidators Association kino kigatta abeetikka ebintu by'abantu kandi ate era twegattiddwako ne munaffe Isa Ssekitto naye atuuse babuzaayo ennaku mbale naku bbiri bagenda kuddamu okusisinkana omukulembeze w'eggwanga era kye kikozesezza puroguraamu eno okwongera okutegeera abantu bano obusungu nga nalaba bungi luli Isa Ssekitto okyaliyo fusobola twafuna ne vidiyo wano kati bamukutte tandika emitima gyeraliikirira agenda okulabawanomukubakusimu paka olio yakubanaga nti gyali ne ali yankubirako anti olwo mukube ekyo ekitongole nakyo nekitabuka wano sati bamututte kiki nti olonga egintwaza ekiyarabi oza okuba wanyiiza ebigambo biwayogera wefumiitiriza amno kandi Isa Ssekitto ku myaka gye nnina kati nninayo abaana banabakyali wansi wasalawo obulamu bwabandindakukatonde bw'oddayo eka oyina muwalawo oyina katabani kakajja ne kakugwa ddadi kulikayo kakati obulamu obwo obutaddemu bya busuubuzi ogenze kulwanirira eyebale Kenneth ono ajja n'akugwa mu kifuba omutadde weyambudde Isa Ssekitto kati ffe weraliikirira okwaffe anaasoma kati bwe siikola ekyanaasoma oyo Bashira nanungi Bashira omulesi Bashira tajja kusoma ogenze mu lutalo lw'abasuubuzi olwaniri bali abalabi baffe abalungi salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum salaamu warahmatullahi mwasize mutya waliwo njagala kusooka golola akasobi ate nga ndowooza gavumenti yakagenderera pulezidenti tumulaba 2 June kyokka bajeti ejja kuba emaze kyemmanyi okusomwa kati olutalo olugambalagala era abasuubuzi bwe twatudde nabo mu lukiiko lwa general meeting nga batugamba ne kasiita mutwagazaaki tukikume kati kubanga bwe tunasinkana pulezidenti nga 2 ogw'omukaaga bajeti enza okusoma mu 15 awo tunasobola okukyusa bye twagala ne mbagamba bajeti si kulaani sina bayibo
we are not reciting the Quran, neither are we reciting the Bible. We can change anything anytime. Chona chetu agala, ngaba nansi. Kubanga naba chichusa mparlamenti, bantu. Obanga budget tujisoma, nebera fixed. Ne supplementary gendo okutuuka ndoza nga zakaita nga nnyo batta. Waluji bayisiza jjo. Kakati olwo. Kitegeeza biwabala. Olaba bakola ne supplementary eya security nga mulimu emisaala. Mtuwe supplementary police nga waliwo kye batamanya nti police tujja gisasula. Nolwekyo njagadde kutandikira awo abantu bamanye fe twaba clarify nze uliza katono supplementary ozirapi naye reduction mentally situna bakuzira bakuwa ne Uganda te wali chichangu oina minus je walabye mu budget nti bakendezeza abantu supplementary tuzirapi minus oina wogira byenti narabyeko ku statement ya present to wa Kenya kozi yani president wa Kenya o Kenya Ruto nga agamba agenda kusala oba by 20 expenditure ya government ninawe nakisomye basobole kikolera mu budget basobole kikolera mu budget kati nina warranty advise abantu beyinza obutakola wano budget webe maze okuyita okutola mukiri mu budget sinde wa mu Africa sina kila banyo okujja okuongeza ekibadde mu budget Magufuli yafa nga atemi nakendeza buli budget yo just in Tanzania siwa nechi akola wonders kati olwali ru Tanzania akakatonoke yasiba mbwati to let money go to the services tubes bazirinezo omutindo inza nokuruza otuse mu Faransa okitegedde nolwekyo kisobokera ddala bulungi naye abatuuliriza era abatulaba mbalamusizza nnyo tuli ku bunkenke eggulo nawulidde nasindise bambega mu meeting y'abasuubuzi ba spare saabaddewo saabagaa nti mwerageeyo nti muli bakasiita ngaba spare bakaayana nabo ebintu ebimu ebiteetaagisa ate bapimira mu kiro kati babipinda mu kiro basobola okubanga obuntu obuzito wa butali mu muwendo busasudde omusolo mungi ate obuweuko obwebbeeyi okufa obufi ne bubanga busasula sente entono ne bagamba oba gavumenti etegeera bulungi naye kirungi tebagambye muntu bagambye gavumenti kaakati ne babuuza nti waliwo akakodyo akalala akapya twakazudde tugenda kanoonyereza naye baakogedde na bukugu aba Nigeria baleta spare wano nga bamuje ebweru era maduka manji agaba Nigeria gali kunabugabe yone wakiseka galidde wa bantu ba wano ne baga nti kibanonyereza ne bazula nti aba Nigeria tebalija kutunda spare aba Nigeria bakola sente enfu nga bazisikolere China kati China tekukiriza kufulumya sente bamaluzifuna ne bagula spare oba ekintu kye bamanyi ekinaatambula ne bakitikka ne bakitwala mu mawanga ga Africa baliko e Tanzania ne babagobayo baliko e Kenya ne babazuula kati bali mu Uganda kati bakola bwe bamala okutikkula emmaali eyo gwe ky'otunda omutwalo nga ddala esente ezisembayo bo nga bali kakaago bakasanvu ekiruubirirwa bajjemu sente zaabwe ze baakipulira eri zifuuke kashi balyoke bazitwale kuba mu Uganda oziggyawo nga bw'oyagala tulina bwole mwakutwala sente z'omuli mu Uganda nolwekyo ekyo nakyo kipya kyazze ssebo mukulu Kenneth nga omusuubuzi aba asigadde private sector foundation erina amaanyi naye twagala ku luno naye gakozeseeko fembe nga bwe tuli wano tuli ba director ono akiikirira logistics mbye ntambula byonna ntambuza ya bintu naki atenze nkiikirira basuubuzi naye ku mulundi guno PSF wakiri ku ekyo kye njogedde etekeko ka study ezule kino bwe kiba kituufu advising emango gavument omusuubuzi aba aweddewa anti kaakati sente ziba zigenda omugoba bw'anaalaba nga spare atatambula nga azza mu ngoye katika jini ng'asasula omusolo gwonna embale gy'otunda ogumu ekitundu nga gitunda gumu
kakati nga ya, ya musenteze nga aziwelezeka kubanga eri toyina bujaziti kanze nalike Vietnam ne bansasula mitwalo 10 ya dola nga ntunda musambi wa mpira ntundo chaya ne ntundo oloya ne ntunda Kizito Baba alu wagwe eh isa se kito eh go tunda ochaya eh no oloya eh ne Kizito Baba ni bakuwe mitwalo no weni kasule na yabo bona bolira bonze nalimba transacting no mugenzi Ibrahim Buwembo bambi mungu amsasire bya musoba ko hatera ne kajoba onone ya fudde ne twalinga naye mudiru ezo nze ndi sports promoter ayirangirira ne bambe mitwalo 10 deposit ne nonya bwenzi twale kanga bajazinzi ja ku contract ngeri kiria na yenga bagamba ha irache nakola ni numba ba Cameroon ni mikwano gaba kwano banga basambi ni numba ba Nigeria tusindika tano tano nze bankomya kugumu passport ye koma kugumu okuwerezeka nakozesa abantu ate buli gwokozesa omuwaayo ku sigaza zako ba Cameroon aba Nigeria na abalala sente okusobola okuni nsigaza mu mtwaro ngagumu ne kitundu gogone bangamba okay you can go with this money kati chengeza ako kulaga ndi gama wanga amalala siga achejo nyumu kufurumiayo sente ezote zo mjamu gwanga erebi mu bantikira mu container ya furniture ni computers laptops ati cash gwandi badu jana ya aha kati nkuba akafana nyumu Nigeria chaba akoze nti niwe baba bakusedde mu eringo ogula nengo jayo sente zo zizaka ogula tobanga atono musubuzi ajjo kutwala okusako mudala njagala kusaba government enonyereze mangu information iyo najifunye gulo nti abanajiri ate nabo bafusa abazibu kusaidia spare ensonga endala nga nayo nkulu nnyo jenjagala tuogereko wano nayo banange tulina obuzibu bwa amaanyi mpulidde mwogera ku misoro nalabye gulo abakanuza bavudde sanga mukaga mu parliament nga bakyayisa nga neti bayisayo kiramu kyonna ebisinga balinyisa bulinyisa naye twabadde twabasaba tikale nga bwe mulinyisa ne mutunulireko ne ku sectors endala simanyi waliwo areas singa oba ogenda kusawo musolo mupya naye nga ne n'abagenda okuwobagaziyiza kikola waliwo member afali mu Private Sector Foundation Uganda wa Boda Boda Safe Boda yabalirire pikipiki empitirivu eziri wano na challenging government ntini government yawo kati baneti abatiye obate yagala musoro lwaki teddira nti Kampala tusobola okubanga omuntu tumukoledde permitting nga si ya bei nene nyongo omuvuzi we pikipiki ya boda nini tumugamba nti income tax paya mu Kampala ojja kuwa emitwalo asatu olunaku lumu akole abiri oba ekkumi niyo mwaka naku bisatu mu nkaaga talina zaateekayo bwana agamba mafuta nange nganywa najja okola naye asasula kubanga esente ku mafuta ziri direct kati ye nga bwalina income ku pikipiki emiliyoni ne miliyoni eziri mu Uganda nga waliwo propose egamba nti bwe ziba municipalities tugaye nti omwaka basasula oba 10 oba 15 then eri mu byala watali sente nyingi ne kateri boda gye zitakola kale bo bawe 10 bobala millions eza pikipiki kati eziri mu Uganda nga nkozi za sente kubanga omusolo linaguwa ku kyofuna eyo ne simanyi sijulira na boda mujiri anti bajitya mujiri ati bajitya ho political embu kubanga eno nya karuru ate bawugana nnyo yo sekte mu sekte yokubiri abantu simanyi bamwali mugenderedde nti ababbi n'abafuna sente entufu abali mu government mbitongole byonna nange ngo ntaddemu azifunye mu private wetuzikunganya tugulante tugule ttaka nosaka ente ezo kati ente nusu bulaya nze kenni naye ente zange wano okumpi emu baadde bajimpaamu ennaku ezunga nabyenzi dabiriza sina wenjisuza bulungi miliyoni munana kusinza ku lita zenzijja mu nenkitya nga njagampe munana kitundu monte naye bwe naagituna sijja kuwaayo omuntu wadde siringi kikumi
kuzuzange nteka kwa account gwobotya nente lukumi ngemu solo jitunda milioni nya ne bakubente 10 nezifuruma bwebukadameka nusa kwa account atulina yo wadizo wa ku district of tereza olugudu wangu bintu common sense akulaga bulezi kito ogamba omusoro gwandi bade kugenda ne anti osasanya no tojigamba ante income tutajetinga income weba nebwezi na hambuzi nebwezi na bandiga bwe natunde ndiga 10 nze nine biriga mitwala 3 ndiga 10 ze million mmeka 3 choyagala okungamba nkwate sente zo nzitwale kwa account bukadde busatu ngomukyala alimu owina akozesa emitwala 2 oba 3 buli lunaku awe siringi 10,500 olugenda mu government nga luyita mu local administration bamwenkanya nolwekyo parliament naffe bannayuganda tutandika okugula ku maaso olinako otunulira kiri kimu ntutadde emaka munne bilioni 3 bilioni ameka ku mazzi ag'okunywa otage ku mafuta eros era bano baaye bali bo tagetinza abasombe mali obuterevu n'abantu bannansi olira abawansi then for abafune sente nyingi kubanga teri yakola milioni asasube 12 okweyongera ya talina nte ne baba wa Uganda wani Buganda fe tutafayo nyo okitegedde endakase keyo engoma tunulira nakasongola tunulire waffe eddagala eyo kasambya kakoge gende ne waffe ebuzibu era toteeka mu bawansi ati atunda nze kyekinnuma era kye twali tunyonyola ne president nti president be sincere anti labayo soko olirize nze sekitto president namuwa data nga abantu abasinga abaleeta ebintu bali informu tebewandisa ku VAT bwe baleeta ebintu abali mu kikuubo bali mu kiyemba abali e Nakasero ku boda wali babasaba tuwe 18% VAT ne babasaba tuwe ne 6% withholding taxes zo si 24 nagamba kwata sente zo ye natwala ebintu na factoringa mu cost center na sa mu katale kakati gwe oze mu kikuubo linayo abawandiise abali ku VAT naye bw'okutadde ekikwekweto oyagala bonna ekibuuzo taata nze gw'onoonyaako 18% gye nakuwa nga sisaba accountability nga sisaba na claim sisubmitting a return zinti nompe enjawulo onoonyaako ki sooka otajetinge buli guwasa ku VAT mubulire ekyokukola ku IFRS bw'aba akisobezza oyo ye muwabule bweba penalite twagala okwebaza president zikyayimiriddemu era ne zino ezijja maasaawo tukyalina bye tuteeseganya tetuwumuzangamu zo zijja kuyimiriramu tusooke tutereeze sisitimu ene berengeze ku mulamwa kubanga aliwo omunaana oguli mu tteeka nti bw'oba tebakusanze na facility ng'ate oli qualified ogifuna obukadde 8 cash bw'oba olina lisiiti gy'okoze kati waliwo ekigenda okukyukamu nti lisiiti gy'okoze bajja kujjayo ka percentage akali relevant n'omuwendo gw'otowalangiridde nga gw'okulanga penality kiberemuko obwenkanya n'olwekyo ffe twagala awava omusolo era bajesi tuginaako na buzibu neweba erina kyeyongeza naye ngaegaziiza n'awava omuki omusolo awapya nente eri wapya wajja nyumba busubuzi ntambula mafuta mazzi kati amazzi ago kwe baatadde akasente tubadde tumanyi kampani zaagala okuggalawo lwa digital stamp. Digital stamp yajja buli mazzi akacupa pam pam ogenda okubako ka digital stamp si ke kabadde akebbeeyi ennyo naye kalimu factors bbiri enkulu esooka foreign company yeekagaba esente zonna buwumbi na buwumbi bazifulumya bweru buwumbi tewali zisigala wano kampuni eyo ebukola bituufu ekyokubiri kakulondoola paka ne mu income tax eri kati ate ne IFRS weyazze n'esimba layini omuntu omaze omuteekako ka digital stamp bakakase buli kyanfuna
nga buli kafulumiza waliwo sente za wadde abadde anatera n'okwabika kubanga afa ne eriyo terms bbiri mu nsi baziyita emu bagiyita tax avoidance ate endala tax evasion. Tax evasion is a crime. Ne tax avoidance. Avoidance nayo crime. No. Mm-hmm. Tax avoidance is not a crime. Oba okozesezza obukodyo n'amateeka n'embeera n'obaako ky'ofissa. Ekyo kye kibeezaawo business ez'amawanga agalina high tax rates. Tax rates tezikuza nsi tebakulimbanga. Tine bw'olikuŋŋanya omusolo ogwenkana wa osuffocating a businesses. That's why reports zonna ezisinga ezifuluma mu Uganda mu World Bank reports about in enterprising and investments ziraga nti Uganda yemu ku nsi esinga mu ba entrepreneurs abalina obwongo naye businesses zaabwe teziselebratinga 2 years independence bagikola nekola omwaka gumu overheads ne zijigaza naavaawo nadduka n'agenda e Sudan omula naavaawo n'agenda ku kyeyo nga ka business ke yatandikawo kati bage nokulanga zaze zateekamu zifudde costs za government ku business ezo zizigwirako zituga kati mu kifo ky'okugina kyalinga ejje ogenda okulanga ne bureau of bureau ya standards ejja kugamba bwona oba olina akantu akapya kootandiseewo natwalawo omwana w'omugenzi Kayondo alina yugatiwe gwakola mulungi nnyo amukolera he's a scientist amukolera Makerere University naye sente zebamusaba omuwa Qmark tata n'okutuusa kati nagamba ne bamugamba kalogera okola nga bw'otunda empola mpola eno naye tajja kusobola kati kusupplyinga mu supermarket for two reasons esooka bamwagaza ifris aba supermarket baga abo batulina ifris tompa eyokubiri ye Qmark gati kuli kabone kayo ndisi bajja kunkwata kati obwongo bwe ne bufiira we yali gaziye olwa encroachment eya government agencies ezimutuulira mu musoro nezimutuulira ne mu standards njagala tukwe tumule muko katono atulaba oli ku Salam TV we bakwera nti otambula na fe bitera kino ebintu nga bw'obiraba nange bwe mbiraba we nti yobyaisa sechitu tutunulira buli awali income tugaziye naye ati wano wojja sente banaffe bamema parliament mwatukoze bubi nnyo nange mwankoze bubi jonasuze ku TV nga tulina bwenti naye ekyokukola n'ekyokubagamba kyambuze katujje temuvaawo deta Sango obato fumba chagulu obe chencha Gwesa fumba na guamu okolotia Obato geze obato kuzisakuka Masanyala zene gaginda okolotia Ene yonsonga rachi Ridex weli Ridex eamba ba kastoma okuba funila gasa fumba Muwango uwe chitalu Ngateba vudena waka Kuna My Ridex app kuku Play Store Obato chali leko ku www.myridex.com Obato kubide kunamba ya fene italia kusasulida Noti munana noti noti kuminemu asatu mutanu noti noti I'm one of the scientists now doing research on plastic technology recycling where we can be able to produce other products from plastic waste. For example, we are trying to develop a plastic tile with sand plastic tile, that it is unbreakable, it can be shifted from one roof to another. So this is a project we are working on. It's our initiative as Kazire Group of trying to reduce waste from the environment. Brothers and sisters, Taso Butonde for a better Uganda. This message is brought to you by National Environment Management Authority, Kampala Capital City Authority, Vivo Energy, Airco, Pepsi, Stanbic Bank and NBS TV.
kakata jona randi road era una tukedde ya konkona okakasa eh sawo kubera motuka duka wachite tugenda mo Infotrust Property Consultancy ne tutandika mpola mpola Infotrust Property Consultancy bali netaka kungudo zona nebibuga byonna eranga poloti zabwe zitandikira ku milioni 7 nechitundu ezitaliza chapa songa teze chapa zitandikira ku milioni 12 era bakiriza nengola eyakibanja mpola Infotrust basangibwa kamocha kila road poloti 87 nga wakava ku Rubis petrol station esimo noti musanvu noti mwenda chenda monana 19 asatu musanvu oba 0 musanvu musanvu Asatu mobili, abili musatu, noti tano. Infotrust for the humble beginners. Want to elevate your entertainment? Then add Showmax to your DStv subscription at no extra cost. Showmax is not a TV channel. It's an on-demand video streaming service on showmax.com. To add Showmax to your DStv subscription, simply use the My DStv app. Select Add Showmax. The app screen will confirm that you qualify for Showmax at no extra cost as a DStv premium subscriber. Now you can enjoy exclusive shows and movies. Add Showmax to elevate your entertainment. Excel Vocational Training Center erisangibwa Bombo Kalule lyetendekere lirina abasomesa abakugu mukutendeka emirimu egy'emikono nga liyingiza abayizi abamaliriza P7 siniya yokuna siniya yomukaga n'abo abatamaliriza okuli abava awakana ab'ekisulo tulina kose ez'enjawulo ku mutendero gwa certificate ne diploma okuli catering and hotel management hairdressing and cosmetology industrial art and design tailoring and fashion design motor vehicle engineering electrical installation electronics engineering welding and metal fabrication, plumbing, building and construction, journalism and mass communication. Wamune na sali tiche. Tuwaka kasi wa ministry yebye njigiriza na yebye mizanyo. Eidanga tutu zebi gezo vya UBITEB, DIT, Nema Kereri University. Kosi za fezo na zima lida dali miaka ebili. Eidanga tugaba basali kumituala tanu jokabuli mwaka. Songa kunsomesa ya fe. Tuongira kuno kutumule bitone vya abayizi. Tusangi wa Bombo Kalule. Kurugudu luve kambalo kuderuwero. Okuma nyebi singa wa. Osumulu tutu kilila kunambaze simwezo wa manga. Excel Vocational Training Center. Excellent skills for life. Poor families spend up to 25% of their household income on malaria treatment, and a malaria sufferer loses 1 to 3 weeks of work per episode. This means that malaria prevention contributes to poverty reduction. This message is brought to you by One by One makes a bundle. United Media is your gateway to a countrywide radio station. With a coalition of more than 120 radio stations, 15 TV channels, 20 online publications, you can cover every region and community with convenience and no hassle. Guaranteed impact with consolidated communication and localized engagement. Whether it's an MDA, development partner, FMCG, or regular advertiser, United Media is a truly one-stop shop for your communication needs. United Media, together we will shape the future. Lozam, sango obadde ofumba kyaggulo oba ekyenkya, lwesa afumba naggwamu, okola otya? Oba tugeze, obadde okozesa kuwuka, masannyalaze ne gagenda, okola otya? Eno y'ensonga lwaki Ridex weeri. Ridex eyamba ba kasitoma okubafunira gaasi afumba mu bwangu obw'ekitalo nga tebavudde na waka. Funa My Ridex app ku Google Store oba tukyalireko ku www.myridex.com oba tukubire ku nnamba yaffe n'etali yakusasulira. Noti munana noti noti kuminemu asatu mutano noti noti. Morning time wao mami wange nangamba yesterday bamukubideke simo aba MTN nga bamugamba nti awangu decente call fees owa Andrew. In fact, twade tuli aonga tukyabuusabuusa. Naye nzikiriza amazima nga maze kulabako ate at the first nalinga ndowooza oba MTN balina ebintu byabwe bapanga nga sirabako ku neighbor wange nga bamukubidde kasimu. Twebaza ab MTN bannange okutuddizaawo bannaayo okuddiza guba mwoyo tweyanziza tweyanzeege. Omuzadde yenna ali eyo bannange ebintu bya ddala togaana ku kikola akozesa MTN okusasula school fees g'omwana wo. Ngonyiga star
1-65-80# banaye bya ddala si byakyaye. Together, we're unstoppable. Webali kwena ndi ochatambula na fe tulimpuwa mamukeze, tutunulia biyabu subu zibwebili, jebili yonayonayonayona, jebitambuli na tuwe yonge na okugazi yobongo na okumanya. Bameba parliament echiro, bama lidizanga bayisiza, ilaka tulindi domkulemeze guanga bwa avandoze Kenyeyo, ateka kwa mkono. Binubi bayisiza kati esawa yona, bino bibayisiza omusolo gutandika July ati first July budget esoma kati wa June ate esoma East Africa unakulumu unakulumu labo bokereyo ensonga lwaki tewasome ku ninga that's what they are but isa zechitonga tunasene bakuva woli ekigambo ekyabatanula abasubuzi mwinzo kwambade munyegebwa jevuleke mabega n'ekigambo ekyabasatte ekyabaleete nnyo chali Ifris njagala gwo kompea lingire si za East Africa endala zikola zityamu system yemu Tanzania sinawuli ayo basubuze ganti bagaddewo olunaku nga tebakola wane Uganda na uli denti omukulembeze gwanga singa mudamu ne musinkana natatereza kyemwagala mukyayinza okwongera ati ni mudamu ne mwekalakasa okutiisa tiisa okwo nkati Ifris simsolo Ifris nkola ekutunula mu byenda bya business okusobola okulabika ntobayo wadde siringi lukumi wadde okulufisa zonanga bozifunyo zirangirire roziwero omusoro bachi kibije mu si kibi kyetaaga okukikolanga ogoberedde ekubere tajja kusanya abo business lwaki nkubuli denti ensi ya Uganda erine misoro giri waggulu ne nkubulira nti business tezisobola kusurvivinga singa oziremeza ake misoro ejja waggulu era ezibadde zibaawo zibaawo rusi olwa some avoidance nti wali olusi msolo joinza okwewalango ise mateka obu kwa kulizo noba ngogotogu wade business yone surviving na hiyo yonango uvudeyo Ifriseri na Uganda in fact wali wuna weta singana uli nango kwe kalakasa kwa onule msolo kwa kiro kwa alibadde kuitirivu urunji kubange icho chimenya na mateka mbonteka kusati jenagula mpisi gwenoji saku minzani dese kanzu kuli denjiguze dola abiri oba 10 ate gotadde ku minzani nawe wenyine urusi webboro obutamanyanga government kakati ebyo byali badde bikulu nnyo omuntu omugwira akola omulimu ngeteeka limugana akawairu namba 18 mu investment code act tekakiriza mugwira kwauka kwecho kyajja okola nti singa wajjango zekola koliro tokirizwa kwa woloseera wa the retailer, wa the vendor. Ote kwa guza, no distributing abano ni babituara. Section ya vili musatu ilamu Investment Code Act. Ye wa government ya uinza. Okusaza amula isinseyo. Ne kuzana yo. Kakati, singecho chichatu wekala kasa. Ndi batu JK mirimu. Omuntu akuguza gambutu. Nogula pair enkumi tan. Nguguze kanana kanano gendo tunde kanana bitano mutuwa aluba kenda. Na kwa ataka mtu kanaka katika na imirira wali kumpi nomuli yangu gu. Na zitunda kanana. Nyinga guja kuwa msolo wa renti irenu ye business jiwasala ukora. Kutunda vyoli vyako zengo ufunako. Hakati hivyo vikuru nyo. Ifris ya tusanga tuli already kuloga heads. Ne ingira mu. Ngachi Ifris commissioner general tuwa mu advising anti olina obusobozi obuteekalakaasisa bantu tewali kikusituza magye
kugatu wana mchikubo jechifurumira nejechi ingirira mbo efosinga efriz biwa wandi isa kuvati toba manyi bagendo bagambe kodi mwabisa chito tuagala kulabako kubanga we wandi isa olivet compliant efriz tuwa kuwa akuma uba tuagala ukafuni otuwabude chinti mpe mwe miezi gumwe vili mkafuni oyo ngo vau tuyong ngo mteka mudata ntinzira yonga gundi ogomukaga nusango mulala nti wafuna akuma lwaki okola lisiti ezitali ogono musango guli punishable by 6 million ne tukusonyiye tochiddam tochiddam bwe tukusanga nga tutaddeko gundi tujja kukwata niwe yongera yo obali nabo no abawandisa kati ekikuyimiriza n'amagye ku mulyango ogufuluma n'oguyingira noyimirizo wa boda akabokisi okaguze wani nti wasekito ntwalayo oli owa boda boda atidde tebankwatirayo ne bansiba sitigidde nziba mpadde kutwala mugugu either adduse ebintu babikutte babitadde kapikapu URA egamba nanyini byamala kujja yabitunze nanyini bye yabitunze yesekito wakita company sente zakozesa omwaka 5 veri miliyoni nkago ba 5 ngo aweddeyo taya oba minimum eba 15 5 ve muise mu ngalo obadde okutta ebintu bino otegeera kyokola siri uwo sigwa mu ifris ne tutula n'omukulu kamishona jeno ne tumuwa amagezi nti no abantu bano beneekala kasa you'll be responsible olw'ensonga kisoboka okukola weekiri okiganye tokola eyo nkola kubanga ekwata n'alumanya ne saalumanya abantu ne batya abantu abasuubuzi abava ebweru olwedde badduka ddala emiwendo emingi kati ate badduse byengula babikwata ne bawulirawo ddala ekikubo ne kifuuka abantu batunula butunuzi bati tekyali atunda oli atunda amanyi bw'analaba akabokisi ke beetisse nga bamukwata ate baali bayingiddemu n'omuzeera omubi bokisi wagiteekanga waawo n'ojja nga bakugamba yogera naye ng'omusajja kakati ng'omugamba naawe e box ya mitwalo 12 ayagala 5 oyitebo munango ogende tebakwata kusasuza obukadde omukaaga era bwe yakulaganga ganti penalty ogiraba singa tekitokola kino osasula emiliyoni mukaaga osasula omukaaga oba mpa 5 yogera ng'omusajja oyogera ng'omusajja kati abasuubuzi bagenda okulaba nga kifuuse ekintu ekisekereanti gye nkugamba eyo URA yabikola era twalitwogera kubuliranga amazima gennyini sirimba era twabikuba ebifaananyi ebimu tubiweereza kamishona jeno naga no this is wrong bino situbikkiriza naye ate teyayimiriza gaa kaakati ssebo osangiddwa n'obukima buli ku bibegabega omusolo gwa kiro gukyalemye okuvaawo abachina bakulemedde mu firudi n'abasuubuzi abalala abagwira nga banigeria aba pakistani motoka kati 90% bibazirimu abafe basigazamu katono nnyo batunda ate zimaze okuvugibwamuko nga bizinesi zonna abantu bazitwala kakati abantu ebyabekalakasisa bingi okuleka ifris kati ifris yalinga switch nti naye wano wekituuse bwebanga ifris ezze kutoma nde diiki ffenna kuyingirawo terina mateeka nti weegali bagamba ki nti aa ifris etandise n'abo bokka abali ku vati abasubmitinga returns zaabwe ye bali bwetya nti embala y'omusolo eri bweti ne bweti ne bweti ogenda okukakkana ng'ekintu kituuse ku final person nga esente nze ze nagambye ensasule ne tuwayo n'ekirowoozo nti oba tuzzeeyo ng'abamerika bwe bakola ku sales tax basasula 5% ne teri akuddira kubanga oba gavumenti gwe wagisasudde kati gwe n'olwana na kintu muwendo ne tubagamba oba ekyo kiganye mu revisitinge VAT Act bateeka lya VAT eryo VAT ogwo omusolo gulina engeri gye gukaluubiriza nze mba n'obukadde 10 ne ŋŋenda ne ngula seminti mutororo cement worth 100 million ne basooka banzijako 18% bwe mba nagye sente ezo mu banka kitegeeza bagenda kumpa sitooko ya miliyoni 8 kakati zirimbu bazikutte njagenda ntunde nange nzisoloze simanyi sitooka eno bw'eriggwawo
Neza ange nazirese wali kyokka nezo mu banka nziwero muki amagoba neza badde 10 ziri 82. At the end of the day bwe namala okusolooza wano nange entunze ngaseeko omuwendo gw'ensoloozezza nga nteekayo returns zange nga nsaba lifaani nga bagamba ha mami sekitto kano nga kaakuutizibwa audit. Kakati audit bwetwala emyezi mukaaga ziri naziwaayo dda bank emmanja interest kyokka wano ssente saafunye bintu bya bukadde 10 bwe neewoze ngenda kusurviving antya nono gwempadde n'agenda aguza omulyo genda okwekanga kyenali nyinyonyola president nti esaati gye wali guze 12 ogenda jugula omutwalo kubanga tugenda tugattamu omuwendo paka ku final user otambula naffe isa sekito kenja ngaotangaze oyongera ogenze nonga nti waliwo etteeka lyosaitinze section 18 eno ejja manufacturer obusuubuzi etteeka namba 18 mu investment code ino yali amended 2018 ne bagitereeza ne tukuseeka mwaka waayo parliament nti investor yenna ow'eggwanga eryawalala bw'akolera wano omulimu takkirizibwa kwawuka kw'ekyo kye bamugambye okukola wadde baalaba tekitegerekeka bulungi ne bakiteekako akawayiro namba 23 section 23 ne bagamba nti singa onoozuulwanga ng'okyusizza n'otandika okukola by'otakkirizibwa kukola lisensingaesazibwamu ate ne kudduuka ne tuloopa mu parliament mu 2012 Ameria kyambadde n'atwita ne tutereeza Trade Licensing Act ne tusaamu akawaayiro mu section 101 kagamba singa nze sekitto n'akukusa omugwira ne nteekayo kateni n'endaga nti edduuka lyange naye nga lya mugwira bankwata ne banvunaana ne layisinsi ne bagisazaamu kitegeeza amaduuka gonna agabagwira singa kati maggale kubanga singa gaakolebwa mu bumenyi bwaki bw'amateeka eriyo basekitta batalina mpisa aba bakweka n'agamba n'agenda ku central division this is my license nga talina wadde omugabo gumu mu kampani eyo kati olw'okuba ye yagenze kesi seyagala sente n'emuwa license ogenda ogituulanga 99% abali mu dduuka baki bachina kati eryo liba lisazibwamu right there and then what did we do twagenda mu nabugabo kikuubo n'akasero wonna ne tukola research ne tukwatagana ne Ministry of Trade Industry and Cooperatives ne tubawa list baaliko nga tugakuba ebifaananyi nti oyo muki oyo muki ne tubaga tubawadde emyezi nga ebiri musazeemu licenses ezo kubanga abantu abo batusudde on top of costs ze tusinkana kati ate neefuuse cost esinga obuzito kwaki tikyatunda omuchina akulinda nga customer wafuluma halo buy buy sero jin 12,000 gugu otunze ogumu ekitundu aga no have better have more ngamuyita ngamulaga wali omusajja agenda agata oh banzi sekitanguziza gumu kitundu mukudda adda mu China buleggwanga tugenda ditambuza tutya nolwekyo ekyo kyekyali switch ifris abantu baagenda okulanga n'akasigaddewo gwongamba otya bizinesi gy'otampoleramu amawanga gali gwangambye okompeyalinga agamu nga kati nga Rwanda yatulabuka yali yebuuza Uganda eguza etya Rwanda byejja ebweru yagenda okuzuulanga misolo kye yakola n'ekwata sente ne bameja importers n'ezibawa negamuleete maali muguza abantu kati oyo omunyarwanda ng'akuwadde ne ku capital bwakusako ifriso abamubi kubanga aba alondola ne sente ziyateekayo zitambula zitya tubadde tustudinga facts about ifris abafirika bagitegeera bubi erabika yava mu America naye nga system yali yakumanaginga company ezirina business mawanga ag'enjawulo obenga kyokola e Uganda Nairobi Ethiopia gwe olaba wano ku system eyagabayo ebintu byo onaabitunda bulungi kati bo baagamba tufunye awasoloolezo omusolo ne bagisa ku musolo ate nga managerial tool tweyanzege isa sekitto tuli naye nina Kenneth Ayebare kaine
njagalo onkubire tochi ku katale ka Uganda abasubuzi bagenti akatale kagenze kayinonika abasubuzi abajja abandi bajja ngande basubula kanawo bagenzi babaduka simanyi fact eri kwecho ejeti abantu kya abaduka mu katale abatachaliwo era chichi katengenda kumenyera abiga ko twali na abakongo mukongo ngajja wano era wobuza mwa message sajja ko gamba nti sawa 5 sawa mukaga nganyuse ezo kumacha hey dola kola nenda kola exchange ya kuweleza chai makongo bake dewa chitufu mnyarwanda akera na kwata jagwa na jawa natika na agenda na marenda kubiri nako mau Sudan na katale kajudi aba Sudan ukusinge chintu cheba hapo arango kusinga zali ngoi kuwe ngoi zo zigeana fashion na ateva zigura wachara baga wachu usangachi spare wa motoka ngabaje ni bachimanga ni watu wara luwachi bachimanga wano ila chichaba goba chenjama kati tugi ya netu ongezo umusoro netuwe ya bantu we are unlocked country singa Kenya ebereese ekintu n'ekituuse Kenya ku 13 nze nyongera ku 13 mu bitane ndaruka ukituuse Kampala na yenze import duty wanga ali 35 owe Kenya 25 yes nze ali nechize already I have a geographical disadvantage ntindira and rocked so siri na bwembera competitive mu East Africa ngemizero ejange nze ali land rocked ateje giri waguru Noko ate binte mutoyo ne binte mbina import yito wa 60%. Noko ate ngoi bali bazitunda mu pieces. Gotunda mu kilo. Oyagala mu kilo. Kokora ki? Kilo. Mabega kwao bano yo batu yamba. Twali tutanze okusubula esimu e Rwanda. E Rwanda. Rwanda yaguranga na amasimu ne TVs ne bidara. Ne twabadi kataka tali kachuze stand so kusubula esimu Rwanda. Netiziri ko mzoro. Matiziriko. Ya gujeriko airtime. Ni data. Ya araba, we need technology. Yes. So ndi no promoting a technology. Electronic devices kati. Chonechi promoting a technology ya Rwanda techiriko msoro. Gwa nukanya kuongeza ji? Msoro. Msoro. Kubulichimu. Now, kato omu Kongo, omu Sudan, omu Nyarwanda, wanaba agenda. Consumption rate yawa na Uganda wakamu katale muno teri huo. Teri. Suzake anatura kuduga ngataina cha araba. Nali tambule wachiseka. Wachiseka kufune eduka umuntu ya huuza anga budu wiru. Kati wegali gajude. Wegali gajude gali empty. Ageta huko kulibu. Hebi hapo budu wiru biyava huo. Ngoleo mwega ili eduka. Eduka na gamba kati kuduka. Ngogenda sasura rent. Oja kunyo ngamili yoni kume endareza budu wiru. Wabili. Budu wiru njitapa. Hate chali huo. Kudu hiru ya vawa maduka we galira ndrodi ya kwe gaira. Tawacha halibantu. Kato mwanta atandi seduka liru. Otandi kideo KCCA. Otandi kideo data vati. Otandi kideo leta chino. Eventually noku buildinga capital wano kuganye. Roni yoyo keri kusate percent. Roni okuwera kusate percent. Ateno otandi ka 35% import duty. Emisoro minji. Ateno oda mokutani kwa competinga na omu China. Ye ya funyironi kwa 1%. China Export Import Bank, yewe Joint Exim Bank. Kaso gamba ntingenda ku importinga munseze wero. Exporting. Bakuwa roni on 1%. Kati noje, ovudeli kwa 1%, otani senanga aliku 30% mchukumu. Loan interest. Katomu China atuka mchikuona na awasara. Yaze nga manufacturer kata ingi de chiku. Kate bivabi vako vata aniso kutembea. Tewacha aguro maduka. Akwata moto kanata andikire mbali. Mpaka kabali. Nga supply nga komo nga anona sente. Gwegwe ya wadenga urusera. Ate ya tanso kutunda kamu kamu. Azikuleke dezo. Mwami isa yogede kwa Nigeria. Enako yezumbade nevus. Bali musipea wapichi. That's it. Spea wapichi ya atambura mango. Baba govye uli wamu. Na hiyo wano bali concentrated. Famateka agafete gakora.
fete tu protecting akoba na Uganda oba na akorachi na yesa u Sudan nembuza wa South Sudan nga mwiti mulina maduka na maduka galima ba Eritrea galima ba Ethiopia na ba Kenya nga wa South Sudan tu sawa South Sudan nga ni duka kanimuza wa dinga mwiti muli na so gama tuli mukuiga uiz mwa kufuga boda boda Sudan wa na Uganda yawa igiriza kufuga boda boda bali si wakozi katinafe mwagara kutuza yeyo ate teduko sangezo nanga zaachi nga zaba guira toso wa kufawa nubingu mtu nugea nugura we duke chai uina license ya visit wachi nugeenda teri luachi wali wali waka pande ngolikuwe ya port kagamba you are not allowed to do business in China even if it is for free if you're a foreigner. Toso wala kutandika business. It's a big disclaimer. Ne oli ya ingide wano. Atandikide wano. Osanze nga mbabuza. Tibo ingira mu ofisi za government zino. Osanga mu percentage che yevi intevi kole kwa wano. Kawe fanicha nga tuli nawe nsambi ya bakola. Kaa neba sekuli taraba China. Kujulira. Jevali mu finance. Sawa zino wale insurance. Wachi bote baba leta. Angaba kubunyu kalimagezi. Baba tekeyo. Sawa zino wale insurance ya ba China. Insuring ya ba China. Abali wana wa investing wa. Katu wano tezi na insurance companies. So eventually, ogena sango mchaina ye, emiaka kumi jomu wa de exemptions, ajimaza agenze Tanzania. Obachu usizeri. Aze kumiaka kumi emidara. Echivaleta zi exemptions zova wa. Uruzi marako. Uruzi marako. Nga weta agenda. Senta wada sindike yewiru. Na uliwa president nga agamba nti machinery tali taxed. Machinery is taxed. Atia. Na Uganda leta machinery royo. Warewe wata wata kutaxing. Ni tax machinery. Unless ngoise mitendele joku wandi ikira finance. Ni waku sabari requirements. Zota gendo kusobora. Nukola defamed. Eventually you will pay. Shirawa. So eventually tujja kwesanga nga tuvudde mu business abagwira bebalimu. Genda Kampala Road. Utambula na maduka ga computer gona. Nebo TV yovo. Bona bayindi. Bona bayindi. Maduka bakola. Yes. Bali tayelinga. Bona bayindi. Atunda computer mu flash disk bichi bichi. Pye batunda. Ogwo muri mu sincere sigwa mu na Uganda. Genda mu construction companies. Abavuga trucks bachayi. Gwenoleta construction company noga mantu wagenda constructing orugudo wano. Katama na Uganda seva ndi wadenga bafuna emirimu jiri. Naye noleta agenda kwa supervising. Noleta agenda okora ki? Noleta ni driver. Kati government yo bana Uganda yagala kuwalekera ki kyabakora ki? Kyabakora. So policies zafe teziri mukora. So obutali akatali kafude weka. Tujja kusanga wano Nyarwanda, tujja kusanga wano. Batandise n'okutudojinga. Nabadde mu Northern Corridor Transit and Transport Authority babadde ne meeting ne batoa report. Nti fa abali twa reducing by over 30% mukozesa Northern Corridor. Okay. Northern Corridor jukira tulina ko kilometers 1226. Eziita mu Uganda. Ne challenge eriwo erinti import ekendede at export tetuongezeza. Katene neuze chihuzo. Wetubanga government ya tugamba nti balance of trade. To understand so kora Burundi, Europe tuli kwenkana tuli kukundi kwenkana kana na Europe mbiyo tu exporting anibewe bitu importing anibewe anibewe exporting. Na chihuzo change ne chivera. Bwiba biyake ndede. Tuwa denga imports ze nyinjo kusinga exports. Imports za ake ndede. Singonga mba we are performing we cheta nti exports za yongede. Echite geza, ti imports za kendede, netuwe nkana akana, eri exports ye tuwa dete tulina. Tufurumia vimeka. Tufurumia vimeka. Nye chila choli noku manja. Nye chito ya vima nyeve. Nye choli noku. Tufurumia vimeka. Biyo gamba ntu wako zechi. So we are the worst performers kuno than kolidu. Yes. That's dangerous. Ngechile sobu ze buchichi. Umusubu zone mwomogama ntigendo oletemi tungatari na kwa kikusa.
The cost of logistics wano ngoli no exporting ani wango gamba kongo akatale wekali twafu na katale kama te Djibouti Algeria I think yali Algeria Algeria okutusa yo kilo ya mata yali kudora nya katanya agenda kugagura. So what have you invested mumusubu zono go gamba exporting? Twasaba nti take a logistics center ena waliza nangu omusubuzi ngambe nti ngenda ku exporting na information njijawa wali logistics center e China balina logistics centers ezive nga buli kyo agaloka exporting amunsi yona wali wo sinzira ne wano twasaba just busaba nti kale mutuwe good shade fe tunonyaje dabiriza tutandikirawo nayo nebura tolina you do not have an export facilitation center yogama to musubuza atandikire kuna tura na Uganda Airlines nemba gamba mwetaga cyo kubanga mu reducing price ya yeah, export nga twakava kongo mu forum business forum nga katale batura zentu wekali emere biki biki buri kimwe kiri kati cyena kora ninga mu Uganda Airlines okugende egoma kilo ya 1.8 sente zino nyingi mwende yakoko sente ya buri kimwe ntukira sente meka. Ukugende Kinshasa kilo ya 0.9 sente zinonga nyinji tugenda kwa tutya ebangamba tetulina capacity singo muwa tani zinya agenda kutwale mwe muri wiki kubako enyonyi jakoze sa ya abantu si akagu kandi mbagamba singa tufuna consolidation center ne tubange ibintu bikunganyiza wano tebyandigenze muna Uganda yandi bade no yagano ku export yakwe bali mukwenkarejinga tali na wasinzira you've not facilitated them kuanga exporting. Tuanze ke mu studios nina Kenneth Ayebare musubuzi atera tambuza ebintu bya basubuzi so atera tuina ne Isa Sejito tutunulira obulumi bwa basubuzi bana sina ba edi Kenneth Isa Sejito aina we yagaziza my government enonya we just sent yogenti government tunene kuchente abatunda commercial awali sente mpitirifu gwe wawola ba awalala we plan bade kugede da chika satu tukadara tugaziza government wawalala every income generating activity erino kuvaa umusoro akugambye boda ekitunonya ayingiza emitwalo esatu minimum Roya bano bakota dijanda bo ruzungu runji bano tebasasura musoro basasura mizwara atano goka kuroka aso nero ayo omuntu akera nakora miliyoni rusambo runako nagenda nazunga taina chakoze echi taina gwasasura kati gwe no tunuri omusubuzi yeka eventually ugenda mutu kamburago obunyige ayabike you cannot say nti professionals can't pay taxes asomede wano akolede wano senta ali mukuzikolera wano ente zafuka business wali wabazisubura bakora senta ubutale bwente bona we uri bukora senta ate na wazili nawe wakokora ki senta ukora senta so why do you send zote bazisoroza musoro bazigeri mbutale yes. Mu local council yes. Council weleze mu URA locally as long as there is income. But yes, there is income. There's something we should pay. Tuyanze nyo, tuyanze nge. Njaka ugele isa si chitu. Watu tuu kipde wano wana. Tuba detu uliranga meeting. Eyo mwabaka sita. Basi singa nyo mkule mbizu wanga. Basi singa nyo mkule mbizu wanga. Obuzi mbubo nabu no jibu tuu kideno. Uruwa lero. Okuwe na anti ulichinja. Kwa wakati na ulinde sente zigenda kumazi. Kala misinga sente akato. Nila kabatisi za. Kati ulichinja. Ulabi nendelanga chidi nge chukubo umutu kumutwe. Obulumi mba subuzi guli wana nyo. Kuleve ya waguru. Mba denga musinga na mkule mbize guanga. Neba subuzi wana mbani batuko gamati ubaba ntipakola. Mba demo ogira bichi. Obulumi lwaki mutuuse wano era bwobanga tonaba ku nsonga eyo kati mugenda kumusisinkana omulundi omulala
chijiche mwandi agande na tulagawa one nesoko tukube tochi jemba denga one toina njiko zota badenga chizibu chisoka fenga kasita tetwagali na dada kuteganya president kubanga wali waba kugu neka kati tunuli na ministry jiatua Minister of Trade, Industry and Cooperatives. Esinga mu msajjo mukadde. Esinga mu permanent secretary ali arrogant. Akubana abakozi mpi no Geraldine Sali. Umulabe nakweza tunkana mukozi wero ya guya sabula. Twagenda yo mu mwezi gwa September August last year. Mtumbulire ensonga eze za ifreeze. Kweyongereko maso. Ezaba guira abatumazeke mirembe ezo musoro mukiro atuwerekereko mu parliament atuwerekereko mu URA atuwerekereko mu ministry of finance tuchiterezi ye ministry of entry point bwe kulira story yeyo twajifisa kati yo ministry mfu ministry of trade kati twaji inna lillahi wa inna ilaihi rajiun twaji sana ndaba minister bwana yakomanga gundi jali amen uwe banabaliyo bali ku bintu byawe ministry of trade I am sorry mfu kakati yo ye beginning ya feria ya kasita kubanga yandi kukulembedda kutwali yeri ne bitongole binabi zibunyera na bulira president eina UNBS eina export promotions board eina cooperatives and industry I mean eina cooperatives eina industry and cooperatives terumi kati ministry enkuru bweti ekute economy ebera tyangeri dormant ngabweri echo chimu echo kubiri ababaka ba parliament olimiru okosizana nasirero eri dormant that's the cheapest the lightest I can use kubate kola parliament ababaka egulonga balonda bavudeyo na nyoba mukaga neba debitese wako nga bakola research embabega ko twali na ababaka nyezo kuwa ebi okulabirako twali na simbwa we machindi yawuliranga muli za kagudde mu kasita se kitto ubaka yondo mpuli de kino muli na data kanzi je mu ntwale ensongezo mu parliament mu kitale yali we masindi oba honorable mu kitale oba yako oba yalekera oba ba musula simanyi kasule uwo mugenzi sebunya sebunya kasule ali wano ngorulire kigudde mu basubuzi yadukirawo waliwo omulala ngabo bali na toche muri sene waffe ne bajja ne bagamba twawulidde kasite nsonga zeyagala katugende tuzitangaze parliament yene zitegere olwaleero weewuunya nti ne kye twasaba ekitoni nnyo nti taya oba turnover ya milioni 15 nga gwe mutunulidde ogenda ko ifreeze ntono nnyo mawanga amalagali ku bukadde bubiri kamu kitundu akadola gwe katunulidde nga alina mwembavu ezinzo mulengera mu byenda Uganda yalemera ku 15 parliament ya isizere nga kino kiri polisi basebo ekiri polisi ani akiyisa mbadde ngamba parliament ni kabineti kakati obunafu bwe bugenze nga bulya nebulya legislature nebulya ministries kwatibako obusubuzi akati netudda jetinga head of state ekimu kubibyonso bize muzeyi kubanga muzeyi ngo musoro gwa kilo na kimulumiriza letwali entebe nemuga kibwa president bana aba kugumu corridors batugagole medde ku musoro gwa kilo nebo tumanyi nti kimenya mateka nemugamba tulino omusango ogwa kasali bwake mabegao America mu Latin America bali na customs union ni ngabo olaba East Africa. Engoye Argentina yali ezitadde mu kilo. Eziva mu mawanga nga America ngeyagala mbwe kuza amakolero gaayo. America negamba nedda tugenda mu World Trade Organization kubanga yefuga GATT Valuation Agreement. Neba wabira nti bano musoro go bataddewo gumenya mateeka. World Trade Organization inesawo tribunal netula neja yakawairo ka section 2 ya GATT valuation
nti techikirizibwa egwange lyamara okusaawo esente zisinga okubeeza waggulu mu kuprotectinga nga mu Uganda twagamba 35 Kenya na mawanga tikugamensi ne textile ezijja mu Uganda tosukka musoro bitundu asatu mu bitano ku buli kikumi. World Trade Organization ne rulinga ti Argentina ekola kimenya mateeka Uganda nekyukikwata ne tukiwa Ministry of Finance ne tukiwa ne Parliament liri ne teeka gye miwendo gye gimu by the way $3.5 $3 for textile $3.5 per kg for garments and then 35 in the alternative Ni alternative teri nanye jinayo alternative ya 40 feet eya 35 enzo okuva million 2 ku 15 alternative ya 3.5 eva mu lukaga. Can you relate the two? No. Ne tumuga kino kimenya mateeka president. Nga n'olwekyo guno omusolo gumenya mateeka abakungu nga batugamba omusolo gwa pulezidenti ne pulezidenti omanyi kyaprotectinga nayitiiru nayitiiru kati engoye n'omala osaba half a container kati tinjagala jola inzo zikuwa mugwomwenda oba ogwomunaana terina oba wagwa era abaali bagyesibako bagwa terina kati yataddewo n'ennyumba yayo nga kuwanuku Johnson yao street yebyetundira efuse nga ate bakyayina ababikola nga babitunda enyumba yayo nabapangisa ade bagenda ko yabagobyeko yeyetundira engoye kati nayitiiru teweza twakola research nga twegasse ne Ministry of Finance teweza wadde bitundu bisatu ku buli kikumi ku bwetaavu bw'abanna Uganda mu ngoye mwagala kuyisa bantu bukunya kakati byo byonna tubadde tubiteesa ne tubijjirayo n'amateeka agamenyebwa okuva ku eri gye nakugambye tetuli plain tujjayo n'etteeka erimenyeddwa ne solution we yandibadde gat valuation agreement mu East Africa erimanaged under East African Customs Management Act Schedule 4 egamba ekozesa gat valuation bw'oba oguze ne invoice nga ntufu ng'ebiwandiiko we tukubalira bwe biba bibuze tugenda kwa identical method ebifaananira ddala bwe biba bibuze tugambe biba efaananyiriza protocol yonna n'ogivaako ate n'odda mu kiro baatusaba 47 lines nti zino muzituwe zo tuzise mu kiro 47 lines Uganda tekolako wadde 5 ziri 47 za kwediibuuda na kwejalabya kati president bw'aba alemedde ku musolo ogwa kiro kyetuba tumulumba head on netumugambo wechiba president guno gugwo niyo menya mateeka kamesha jetufuna ati gugwo ii gumenya mateeka bwe yagenda okubuuza omukongo wa finance sebo wama 35 jetusasuza ne Kenya ngeri ku 25 kimenya mateeka yamugaa tekimenya mateeka nga mutuufu naye awo yalina omulambululira ddala nti naye muno ogwa kiro gumazima gumenya ki kayamuyamba kati that's why wetufiira bano betya abakungu ba government nze bwe nalabye obutambi obutambula mbu nfudde babankutte nga nekyekyemwogerako nze mwami Museveni bwe mmanyi nga twagenze mu kuteesa n'abasuubuzi omuntu amu gwamanyi nti afiirawo bwabaawo ekinyiga abasuubuzi yenze awo tewalina kye nayogera okukugamba obugambi nti watandika ddi okunyigiriza omuntu asembayo nze nkubulidde wenjagala okusasulira omusolo nze ngaafuna gwatudidde omuntu atafuna alya asembayo gula esaati gwotulugunya kuva ddi kati mbunga ekyo ekibuzo bansiba kakati neewuunya bannayuganda bwe bulwadde weebuli era nabuzudde abakungu balowooza nti pulezidenti kakatonda akatono onookaddamu ofudde kati baagala kwogera byawulidda nga bimusanyusa so president olina mugamba biruma bantu kati bano abakungu abali ku trade finance ura bwe batuuka okugira bakankana bati kati ate abataali kankanye bali mu paalamenti naye ate ne babanga majority ya kala ya yero kati ekirowoozo bwe kituuka awo nga president akyagala amukubira kasimu HE anti kati tubadde twagala okwameninga ku kyavaati naye kiri related ne ifreeze what you have view muje ng'asooka atuuza caucus
koka singe mga anti chino na chino na chino nga baitama na wakugu bawabule president nsobije ya koro ujimanyi mga mmaliriza wani bwea yaga lukubuza wakugu yali aronda mkufi abako za allegation netuwe sunsulida wali na jaje tuli nga tegede nga tutangaza ne ya gubo urudda rumu nga basubuzi na kubo urudda rumu nga wakugu kati ane aga kutangaza bwe yaja na atomera kati abasubuzi ze nalimba nyigi the president teba mungola ila nababu ulide ne president kunsongazo naze tuamua na bejereza watawa yu wada katonu kwe kati tuyanze ge mwema nanti kutambu dena fe ona kurari kene eda shikamu kuwa bidi way forward nga tuli mubasubu zibori sibo mani babali chichi echili no kore wakati nga tunuride katonu chikole tunuride sase chitu agami inti mwono subi langa nebaji temazo kusoma jago tuwe way forward so kera dada chesimanyi chiri nti who is addressing who this time round kubanga president nga mwamisa wayo gede wali yalinga kote nti uno ya gambye chino mwemugamba chi ni ya gamba ulumiti tekniko 24th atemwe nga musamu chivulira kati ni waliwe tuwa mitingira kugambye sawa bilize ya uliriza ya uliza vya tuwari tumugambi already. Exactly. Na ye teyada mchi. Teyada mu bibuzo vya fengabe tuwari tumibuziza. Ya hali no kutuita ni tugasimba gana na chi? Naba kugu. Nga wali. Mune watu wakanya. Aba kugu tuwawa meeting. Ngezo nga wazi ya wazezo. Nga waga amba chitufu wano. Wali wovu zibu. Neba tiuli. Nechi no chewa. Neba tiuli. Vyo tuwatu uka wali ni wachuka. Kani meeting ina kubera nga musisinkanya abakugu. Era tubali sinkana kati. Yes. Nga wali nga I am updating Ugandans. We are in serious negotiations. We have not rested. PSFU ni Kenneth Muganda ngejali twajiwadde copy of document twataddemu abakugu. But soon suli ensonga zino batekemu data. Kubanga figures zibadde tezirimu. Kati kiwandiko twachi waddeyo PSFU ne finance. Na haba labo natu haba wade kopi. Netuba gamba concessions. Tivadamu kuswaza president wafe. Ukujeri abantu wa mkube tauru. Nga mazima gaka tunda. Goma nye chizibu nyo. Chizibu nyo wa sumzabo kubafuna. Mwona vila dara wate gira. Hey. Nga gulichimuchu wa gambo la vila dara. Hey. Akasaji wa kura gante chinsu. Chiriche wali wovu ziwe tulino kuterezi. Nibaku wano wane wakama nugamba katudetu consulting etu rabi. Yes. Nibu mtu wakama masogo mkule embeze. Asaji wa shuka. Kati ni wewuza tuli kuchi batya nyo okubanga bamubulira amazina ebigambo byose byayo ayiba je sembyayo nti mami sayogedde ku kintu kya the late president wa Tanzania Magufuli pressure yo nevu de ku kintu kimu nti the public expenditure is more than the income is zero ne kiba ku family level ba ku whatever level of expenditure and income obo good. So to me, government erino kudayo revising public expenditure pressure ya kukendeera. Nibwo wanga lewa government efrisi wa muje wa uli la wali mukongeza misoro. Wanga tebali na wako just sent. So the only way now, vadeo tuchirabi ya mirundi minji. People who have tried to reduce public expenditure have succeeded. Not increasing taxes. Tuyanzege, isa chito. Statement embera bwene sigara bwiti tujja kuddayo muwarawo akugwa mukozi ya Shadia waliwo Shadia waliwo Mubashira umuta anyanirira nanunye yao bagayindi nonya school fees temujja kusoma banange temutya ne baba bankutte kubanga batankwate mulimu Katonda gwe yampa gwa busubuzi sisala kuguliamu lukwe kubaga gwa bajjajjange gwe gwawereranze gwe gwereda abana bange nolwekyo bwe mba mfiirira business nebe batekwatiddwa yange nze kati nina factory nze kalima zokasuka ninayo ka factory era president yakuba ne mungalo bwe nakamwanjulira nalinka kweze nina laba nkuba nnyo olwali ne mubulira amazima nti nze ndi munamakolero era products zenkola bazirika amanya MSK
zibe balubu zibe sidi bolaba nga MSC komanya ninako lukumi lwange na ye saagala ate kulekayo bannange mabega no sentence je mu import kati njigale primary ye import bwe tudda wano ne tugenda maduka ye China ne Dubai ne jetubijja ye secondary ompulira kakati eno mu makolero ye university omwana bwavaayo nga wakibogwe mu primary tumusubira mu kyamulamwa mu university njagala kusaba government tutwale nti waliwo ekizibu nga ate kiri real tukikwateko tukimalewo o eres aga katonda abantu jabba sinza amaanyi bekalakase nga tokola economy jaji shrinking sa in a sinking boat there is no survivor katonda nyo katonda vako omukulembeze singa abasisingana na sibira uya sibira kororo iranga abasisingana nga abasubizi bebajja otubulira kye bazaako kubanga ebirozo bibadde batuwa biri so was batugamba tubasaba omwezi gumu gwokka ng'anaaba importinze kubanga yakuyita kusaka era n'akiyita kikulukuto tufe tukulukusa ddoola ezigenda ne pulezidenti akwewuunyisa ekikulukuto ekitwala ddoola mu kyaffe naye akimanyi nti ro matiri abantu bano zebakozesa zitwala ekikulukuto ekisinga n'ekyabantu abanoni ebintu kubanga si byaffe byawano be adding a very little value on the economy nze gye nkolera ewange ku factory kasente ke nalimpa si kyakawa nze ngongera gaggawala naye kati jawo sekitosawo mu China bwaba yagaggawala nga kati nze speedi kwentambulira mu factory mba sinyaga bunyazi gavumenti n'olwekyo byonna bisoboka okubaawo pulezidenti alina okukimanya ti omwezi ogwo nga basuubuzi tebanona bintu bweru eggwanga lijjaggwa ogwo ekisemberayo ddala amanye nti import terwana na export tulina gitambuza ng'egenda ku balansi tufube amerika yensi esinga okuba n'amakolero agamu gali China agamu gali waayo naye import bill esinga obunene mu nsi yonna y'amerika teri nsi ekyasobola kweyimirizaawo ng'eri yokka ensi zonna zisuubulagana that's where the relevance is tunda ky'osingamu amaanyi bakuguze ky'olimu omunafu period that's trade tuyanze nyo tuyanze ge akaddeko keeko amanya zetwaha mu kyebe badde neisa sejito saako kenneth ayebali bonna basuubuzi mubeere bulungi katonda batukuumire